muntu tetusubira muntu yenna kuleta majiga akamunye munkokoza omanyaba na Uganda muja kutomera nawo ofana nyekati ensuju kwa kwa se muntu mobili style yo kukuba kimanyi kujikuba mweberelemo tabei tabei na ye tugenda mukamyufu ko lunaku lwenkya ekyo nomba kakasa obamba saba omuntu yenna yeteeseteese okukola efujjo enkya nti agenda kujja kuba bantu kulwana abamu kwerimbika mu kibiina bakola efujjo nga si ba kibiina oyo asigale kateye ku lunaku lwe baamuzaala